Boya. Abantu abamu mwekweka. Mukirabanga kive. Oli bw'avaayo mu bantu n'ayogera n'agamba nkubanja. Nkubanja. Abamu otandikira awo. Obadde olina okunswaza bw'otyo. Siganyo manja. Ky'ogamba wampolera mbantu. Erererere. N'ogera n'onyumisa ne munno. Banange mpulira nswadde. Omanyi okwogera wali mu maaso ga gundi amanja. Kagambe kino. Omuntu gwe babanja y'oyo ayina ebyokola ebingi. Y'oyo ayina vision. Olaba n'ensi yaffe Uganda naye ebanjibwa. Kati gwe gwani aswala nga bakugambye nti bakubanja. Nange wano liitwa jo wendi manjibwa. Mulekerawo okunyiiga omuntu okugamba nti nkubanja. Oba akubanjiriza mu bantu ye wali bubi n'akuyamba. Kkiriza akubanjire buli wamu. Kuba si kive. N'abo be boogereramu nzo lwaki bo tebafuguma. Naye abeerawo n'agamba ha nange munnange bannyeenya ky'ova olaba buli omu aweta mutwe nga bw'avaawo aweta mutwe nga bw'avaawo. Kireme kunyiiza bwoya. Ffenna batubanja. Nkitegeera. Naye nga si kirungi era kujja kwasamira munno mu bantu bajjudde mbu nkubanja muganda wange. Aba akimanyi. Ate bw'oba mmanja bwoya. Ne bw'ojja n'oyogera otya it is okay. Lwa nsonga nsobi yange bakubanga nakusasula ebyo byonna tebyandibaddewo kitegeera bwobanga wasasulawo ne bw'ovimba bwani gwamanyi naye nze tongwamu kiifuifu mugole kyagwa ku ncaca za bbamba olw'okuba mmanja muganda wange tombamirako encaca zani ncaca za bba anti omugole gwasanga bbanga olina encaca manya amasuku agenda kuyulikanga mangu saagira mangu nenze tongwamu ng'ommanja mbu kubanga onyiga sta kikumi sala laiti olaba bakubye jera trofi obumanyi ali awo omusajja wa bunyama eyakuba nti ebizibu byange sagala kwebakasakata bamukubye namulabye naye nga gwe omulwanyi w'ebikonde sooka ompa analysis kuba nkyali tukyalina time bangi babwoya mugenda nnyo mu jimu mukola obunyama kyakabi naye skill yesinga kyovula bababondi abasinga mwana tebalina bunyama obwo mwe bwemwagala bubeera bumusujja jjukira noboogera nakamanyi wekanyiga epeesa kuba neyabadde amukuba yabadde nga mutono nnyo naye ngaolulaba ye munene yabadde mu kinaana mu ng'ate oli ali mu kikumi mu kkumi naye mu byo yeebale kuba na mutima mulwanyi gulumba yakyo eyo respect mwana just weetaaga defense yokka defensi yo yabadde nnafu y'ensonga lwaki maweere obwedde ojja n'ozigwamu ng'akanga mu bukanzi ne ngamba suuka okalinnyomu kamabeere kakubeko mu minsi naawe okaddiza okitegeera so ffe tuli bawagizi bagera mwana ne bakoochi gye muli kyekimu